Aha. Omusomesa musibosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nandagwira kye yakimu kiwoowolo munyogwavu atulina amazita lya sava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Omusomesa ayingidde kale mufune ku bulagaawo mukalire mufuuke ab'entebetebe kubanga nze mbadde ow'ennamataba omulindwa yennyini tuuse abadde yeebuuza omubaluuzi totoma ntudde manyi awuliriza omubaluuzi amatataba gajjako ebikalu ate nkimanyi nti nkuba eyinga yeerobera empungu okweyanjuluza era wadde era baagamba nti enkuba eyinga ebunza eggwaatiro naye obukyabuziba enkoko yabuuza nnyina waayo omuziro songa era obukyabuziba ensega yatta n'omulima omukago. Tuula owulirize ku bino eby'ensonga. Atugambye nti omwana nga bazadde be baafa nga muto bambi omwana nga bazadde be baafa nga muto omwana oyo wano mu Buganda bw'aba mulenzi ayitibwa atya? Muyeeye. Omwana oyo bw'aba muwala tumuyita k'omunaku. Omuyita k'omunaku eno wu k'omunaku kale komyeko awo awangaale.